mu ddwaliro obadde olina okutuuka oveeyo. Kakati sooka ombuulire. Ate ewuwo gy'obadde obeera? Munnange bizibu. Akayumba mwe nali nsula nsanze munna ebintu byonna baabibba nga sirinaamu wadde na kimu, nga sirina ne wentandikira, nga baakateekamu na muntu mulala nga baakapangisa. Kakati nga sirina we mbeera. Kati munnange bwe ntambudde ne nkoowa ne mpummulirako wano. Omuzirakisa yenna anaaba andabye ananjiyiiza munnaaye oluusi n'antwala. Era mbadde simanyi na kumanya nti oba n'obudde bwawungedde. Munnange bwentyo bwendi. Naye kaakati Mukama nga mulungi. Bannaaye Katonda ono amanyi abanaku. Kenkulabyeko Nakijoba kati munnange ntwalaako ewuwo nsuzeeko ennaku nga bbiri. Omanyi nnyina muwala wange ali ewabwe ali ebweru bw'anampeereza akasente nja kufuna mpangise we nnaabeera. Naye nga nsaba ontwale munnange nsonsuze. Wabula sirina gaseka. Oyagala nkutwale wa? Ewuwo maama. Wuuwi nnyabo sirina gaseka. Rosette nnyabo kati osaba nze okukutwala ewange eh? Tojjukira kwegamba bye mwankola, tolina n'ekimu kyojjukira mu bwongo bwo Nga mwampisa bubi. Wano mwalyanga emmere y'abalwadde, buli emmere y'abalwadde gye baalekanga ku sowaani nga mmwe mugirya, naye nga mwansanga nze njirya nga n'okunyirira nyirira, buli akafiikawo nze gwe bayita, nze gwe bakawa, obufiika ku masowaani g'abasawo nze gwe babuwa, naye ne mugenda munnyingirira ne mutandika obbulya buli kamu. Laba nze nna wenkozze, nze gw'olaba nali munene nga nnenkana enjovu, naye kati laba nze nna nninga ka sikeletoni. Byonna byonna kati lengera w'ofaanana. Gwe abadde abirya ennyo, kati muwala wo gwe wabiryanga naye aliwa? Nja kugamba, nja kukubira muwala wange ali ebweru ampeereza akasente, banampeereza akasente ngende mpangise. Kale okukkiriza kwo nandikkirizza ne nkuyamba. Engeri muwala wo gy'ali ebweru tomanya mwandinzijukira, osanga bw'anaakomawo nange munantwala nange ne nninnya ku nnyonyi. Kale tomanya, naye kale obuzibu buli bumu. Omwami wange gy'ali tanzikiriza bantu, sisuubira nti bw'akulabako ayinza okunzikiriza, ate wuuyo olwedde wazzadde emisango n'omwesibako n'ogamba mbu mutabani wo, ate ng'amazima okimanyi naawe nti si mutabani wo, n'anyiiga. Okitegeera? So kati mu butuufu ensonga eyo ekyalimukko obuzibu. Munnange tugende, kasita mmanyi nja mwegayirira ajja kunzikiriza. Munnange onnyamba nsuzeeko. Nja kumwegayirira ajja kunsonyiwa, osanga anakkiriza, kasita mmanyi. Naye nnyambe buyambi, era nga bwonkwatiddwa ekisa. Bannange tugende maama, nja kukola empisa ennungi. Naye kale jangu tugende nkutwale. Gwate munaye ekyo kyekinannemesa okulinnya ennyonyi. Jangu nkutwale, naye munnaye omalewo wiiki emu bwe ziggwako ng'ogenda, saagala ontabulire maka. Jangu tugende. Aziza. Kalabi. Okalaba kano. Kalabi kamupite. Lindako hani, ate omwana. Kulikayo, mazire wennyula. Ye ate okuyise kwennyula wangamba ogenda kunnona. Nkulinze naye nga tonnona. Wagenda kulya Christmas. N'osalawo omale kulya na Idi, osooke okomewo. Aha, kulikayo. Nnyabo, tusanyusa okukulaba. Kale nnyabo. Siibye otya nnyabo? Bulungi nnyabo, bw'osiibye otya? Siibye bulungi. Ani ate ono? Ono maama Umaru. Maama Umaru. Nze ebbanga ly'omazeeyo nga nnyinza okubeera mu nju obw'omu, nga nina omukazi omulala. Ne ŋŋamba maama Umaru, jangu wano. Nze sibeera nzekka. Maama Umaru talina wuwe. Naye muleeta wano wano wange, ate akati munnaye. Nadda mu kwetooloola. Gwe wankozesa ensobi. Waŋŋamba ogenda kunkima ne nkulinda nga tojja. Nga tomanyiiwo wano kati nga weereese. Mazima ddala Grace bye nagamba tolina buvunaanyizibwa. Ebbanga ly'omazeeyo olina muganda wo. Tolowooza na maka go bwe gali. Yadde okunkubira kasimu. Airtime gwe nakuwa nga bamutwalawo. Airtime olumu bamusala. Ffe olaba ewaffe amasannyalaze buli kaseera gabeera gagenda. Kati oluusi gakomawo ng'essimu ya ng'oba airtime bamusazeeko dda nga sina bwe kkubira. Okimanyi okuva nakuba essimu toddangamu yadde okumbipingako. Olaba nange bizinesi eyo baginsomerako ne bangamba kusiika enkoko bikolera ddala abantu bafuna nusu ku nusu. Tufuna tukola. Kakati nze abadde ateesa olaba otya akasente nina waliwo akasente ke nina njagala nkakuteekemu tukole abo babiri tunoge nusu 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 ku nusu ne tuva wano ne tuddeeyo ekisolo nga tuli b'amaanyi. Sandiganye mukwano gwange kyokunteekamu akasimbi kirungi naye kyeneekengeddemu okukola aba babiri. Ate buzibu ki? Obuzibu buli wano bwe mukola abantu babiri ku mulimu ababadde b'emikwano osanga nga beekyaye. Leka naawe ate ate nzi oneerabidde yenze Irage na Savio siri bantu. Bw'owulira erinnya Irage na Savio otegeera ki? Erinnya lyo ndimanyi naye kyensaagala kukunuuna omukwano gwange nze naawe. Buli bw'owulira erinnya manya twavaawa twabeera ewaffe katulina okukolaganira wamu. Yes, nze neesiga nenda kikwasaga nze siri muyaye nga bali omanyi bano bafudde kye bankoze ne baneefuulira ne bankola buli kimu. Eno twabadde tubala ka bizinesi akalala nga ninabo nga tubaze ka bizinesi naye kati bino bye bampisizaamu mwana sikyasobola kukolagana nabo. Kati neŋŋamba kati sente zenina kanzikuteekemu gwe tofaayo nze kanzikuteekemu tunoge nusu. Siganye okole nusu ku nusu. Toyagala kuntegeera kyekizibu. Saagala kunoona omukwano gwange nze naawe okunoona omulimu gwenina ate naawe nenkufiirwa. Kati nga tolowoozaamu musajja wange ali ku kyebbanga eryo lyonna ddala. Safaari teggwa. Tobuuza nti omuntu okomyewo waka oba nzije. Okirabye bulungi mama Umaru omusanzeewo wuuno tatulina buzibu. Abadde anfaako bulungi nga bwondaba era mama Umaru mu butuufu onkwatiridde ebbanga omukazi lyalemedde ewaabwe. Mbadde nakuvaako nga ngamba oba todde. Kati mama tulina obuzibu. Yingira oba ogira oddayo kiri gy'oli. Nga nzirayo. Yingira mu wano wange yaze yabage. Wammwe si wuwo wammwe. Waffe ne mama Umaru taddayo. Ono namugamba dda era akumanyi. Si kipya gy'oli era teyeekanze. Kuba namugamba gy'oli era tukyeraliikirira talina buzibu. Mama Umaru talina buzibu era akwaniriza bulungi. Byonna byonna nabimubuulira nti ninayo Grace. Talina buzibu era tomweraliikirira buli kimu kigenda kubeera bulungi nga bwe twali. Gwe bw'olowooza naye omukazi mujja kabugo kakadde. Ewammwe ne wano ewange tujja kubeerawo ffenna. Abula gwe naye weesonyiwa ebintu byange. Kankuyambeko Ndeka. Mwekalakaasi ne mulina kubeera waaba. Mwe mumanyi nze mbabuulidde. Mwami wange kangende muterereze mu buliri bw'abagenyi. Genda omwale omuterere wanasula. Anaalemu ennyumba eno yafuluma. Mulina kukwatagana ne tutambuza obulamu. Naawe sirika. Baba abantu abo balina emirimu nga bakola babiri bali ba mikwano era batuuka ekiseera ne bakola ki ne byonooneka. Kati n'osanga nga bayo tofaayo gwe tukole babiri okitegeera kiganye ne bano bawa baaki. Kale tugenda kukola bwe tuti nze tugenda kukola akaseera akatono kati nze ngenda funa n'omulimu omulala awalala. Ekyo sijja kikkiriza. Sigenda kikkiriza n'omulino. Njagala tubeerewo nga tuli ba mikwano. Saagala tweyawule. Mumpe ze mwina. Sente ki z'oyogera? Mumpe sente ze mwina. Sente zaakyo omanyi? Obuuza sente obuuza nkugambye mpa sente. Tombuuza bibuuzo bingi. Sajja zange ziizino. Gwe ate ezizo ziriwo. Gwe nga toyogera. Sibitegeera biki? Leeta sente tobitegeera biki by'ogamba. Gambye leeta sente z'olina. Kyogambye njogera by'otategeera. Kwata kwata. Gwe ate olaba temuddamu kundayiza. Wembasanga sente mwanguyizeewo. Mwe. Sente zange tutte zange. Oyo omusajja tomumanyi. Waawa. Oyo omusajja mubbi wa kuno ku kyalo abbawo mu butale n'akuba obuyondo n'atwala sente z'abantu. Aba akusabye sente muweerewo. Lindako. Kintiisiza man. Ate kyoba omanya. Kati bulijjo okolagana n'ababbi naawe. Sikolagana naye ate kyoba omanya. Ate olaba waliwo enkolera bajja ne balya ebifu by'enkoko ne batatusasula ne bagenda. Womusabira sente n'okukutaakutirawo. Wangambye tuveewo nga bukyali. Tuveewo nga tugenda. N'omulala tajja. Ntidde okwambuka eyo. Ate tolaba nze we neekwese wano. Sibayinza nakumanya. Ennyumba abakiga batiira. N'ate kati wannimbye. Kuba nze nabadde ate neesize ggwe. Era nga mmanyi buli kimu kyonna, ebintu by'amayumba byonna obimanyi. Naye wambuzaabuza. Nga mbimanyi. Nze ebirowoozo byali ku ssente. Ate ssente? Atulidde ssente, ako akasente ke. Ekituufu ssente twali tuzeetaaga, naye ate era wandiyiyiza kuba gwe wangambye by'amayumba obimanyi. Era nga mmanyi ezo ezitanaggwa. Obukiga watukwatirako. Atusse. Era nasinga nnyo kutya kakyala kaako. Kakambwe. Ate onzikizaamu akakyala. Kakambwe kakusobola okujjako n'okakuba. Naye kati akazi akakiga. Anti kino ekisiga kye kijja ekisajja. Ate kirina ne banne. Kale nze simanyi kye tugenda kukola, era ndowooza tugenda kubeera wano. Kati tuve wano tulage ludda bo bakego bamanyi. Balina obunya bajjukira balinga mbogo. Bavubuka. Musumba. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Muli mutya eno? Gye tuli. Ogamba otya? Sirina bigambo. Wafuna sisita. Omulokole. Babiri babiri kati onyumirwa. Tukola mirimu gya Mukama. Era munnanga ate wano mu nsi era ffenna tukola mirimu gya Mukama. Kati lindako nga tetunnalandaga kugenda wano. Tugenda mu lukuŋŋaana lw'abavubuka. Naffe tubalinaako ttabu. Nga bwe mutatulinaako ttabu, y'ensonga etuyimiriza wano. Tubasaba. Twagala tugende ffenna nammwe mutwegatteko. Okusabako. Bannange nze omanyi ekintu kye nneewala, ekintu kye nneewala kwe kusembeera okumpi ne Katonda. Mubiru, Katonda w'amaanyi. Mubiru, njagala ssente zange. Saagala kintu kirala kyonna, njagala ssente zange. Amazima ga Katonda mu ggulu bbanga lyonna lyonna lyonna, nkuba essimu yo tokwata. Lwevuze n'olya ng'okooye okukubira ng'oggyako. Ssebo ggwe oli eyo weeyagala bweyagazi, oli mu ssente zange weeyagala. Nkooye okukolagana n'abantu abatalina buvunaanyizibwa, era omuntu atali mwenkanya. Kati ani gw'olimba nti ako akapapula tekaalya? Guluza nze gw'ofera ndi musiru. Nga bamakubiya bonna bassennoga bonna nayogera nabo ne baŋŋamba nti Mubiru yakubye era oli mu kulya ssente. Oli eyo weeyagala bweyagazi, ne ŋŋenda ne ku beeti ne mbuuza ne baŋŋamba nti akapapula kaalya, wonna natuukawo. Nkoze buli kye nsobola. Oli eyo osirise n'essimu tokyakwata. Jjukira eyo risiiti yali yange. Gwe kennyini n'oleeta sayansi wo, wansanga ŋŋenda sibaka bbiri. Gwe kennyini n'ogamba twongereko ebbiri tukakuba ennyingi. Wasanga nze ow'emikisa gyange nga nze nkutte omupiira omutuufu, n'oleeta 20,000 ne twongerako. Okitegeera? N'ogamba tukuba ennyingi ne sikuwakanya ngeri gy'oli kyali wange. Kaakati mu kaseera kano oli mu kuŋŋanga akapapula tekaalya, nga lwaki tekaalya? Kati njagala ekintu kimu. Kwata 7,500 ogimpe, naawe otwale 7,500, bizinensi eggwe. Sikyayagala kuwuliriza kintu kirala kyonna. Sisobola kukwatagana na muntu atamanyi atali mwenkanya. Mu buli ngeri ogenda kumpa ssente ezo Mubiru, sirina muzannyo, sirina muzannyo, nze nnina ebyetaago byange nga nze omuntu. Ssebo, kati naye otuuseeyo, kwega gwe toyagala kukugambako, toyagala gwe ensobi ezizo zenyumirizamu bwenyumiriza, toyagala kukugambako. Kati bino bijjirawa by'oyogerako? Si. Naye ate sirika. Twandibadde tugendako ku kyaki leero n'abaana abasajja. Muli mutuufu, mubuulire. Tugende. Gwe Brian omanyi ekiri ku kyaki? Kati baana banja nga ntudde nno mu lujjudde lw'abantu ku kyaki olwo nno nange neesowoddeyo nga ndina zino enviiri. Tokiraba nti nze ndi rasita? Sosobola kugenda naye ku kyaki. Kirowoozeeko. Enviiri tezirina buzibu. Bayibuli egamba nti buli omu ajje nga bw'akola ki? Ajje nga bw'ali. Kati gw'oba oli rasita oba ki? Lindako ye olaba otya nga gwe oli rasita wa Yesu. Naye era bajja kundaba bubi. Tekisoboka. Tugende. Tebandabe bubi. Ate bajja kukulaba bubi. Tugende. Mbeere mu kyaki nga nze nzeka nzali mu rasita. Ate oli munne era naye abalala. Nange era enviiri. Era waliyo n'abalala abalingamu. Nono omukyala alina enviiri. Kuki omanya ekyaki tebiggwayo, si enviiri zokka ze batunuulira. Ekiweebwayo ku kyaki. Oyinamu ekintu ky'ogenda Nange kiweebwayo. Si bwe kityo bwe kiri. Nga bwe mbagambye nti buli omu ajjanga bw'akola ki? Ajja nga bwali. Oba olina ekiweebwayo oba tolina kiweebwayo, mu kyaki tewali agenda kufuluma. Nsobola okujja nga bwendi. Nga bwendi bweti. Ate n'ekirala wabeerayo obukyala buno obuwala. Obuwala? Bubeeranga matamata. Ku kyaki wabeera obuwala azijjukidde. Kati omutima gubeera eno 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 nga tugende. Obwedde ogamba tugende tetugenda. Naye nga tolowooza ku ky'obuwala. Biveeko eyo. Pastor. Tomanyi oyinza okuba nga n'omukyala we yategeekebwateekebwa nga ayita Nga ku ndi kyaki? Tugende. Tugende. Nze ku ky'okusaba sikirinaako buzibu. Ate kyabukyala tetugende. Eyo watuuseeyo ddi? Nze ompita musiru. Kwegamba osazeewo kati kuntiisatiisa. Era oli mu kunkakasa nga bw'ogenda okujja obuli ekikazi kyange ebinkwatako. Mukulu, ebyo byontiisatiisa nti ogenda kujja obulira ekikazi kyange ebinkwatako nti ndi mufere. Aa, eryokutta ekkubo kyamu. Gwe tolina zeero. Bye tuyiseemu byonna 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 gwe nze sina kye nkumanyiiko oba nze ndi musiru. Sikumanyi bikwatako. Togenda kudda nange wookolera ekyo nange wentandikira ne ŋŋenda nga mbuulira ekyalo okitegeera. Wookolera ekyo nange nga nsaasaanya ebibyo ŋŋenda genda mbuulira buli muntu buli muntu buli muntu by'okola. Naye wali ewa mwami Mwebe wagenda n'obbawo. Aa, Mubiru gw'olowooza nti nno nze ente ya muzeeyi Mwebe gye babba yagibba simumanyi. Sikimanyi. Era wookolera ebyo nange wentandikira. Eryo ekkubo ly'okutta effu. Aa, Mubiru sooka oleke. Mukazi wa Ssennabulya tewamwendaako. Gw'olowooza ekyo sikimanyi. Nigolowooza nze ffe bwe tusirika tufuuka basiru. Teebereza nga kituuse ku Ssennabulya n'akiwulira nti gwe mukwano gwe Mubiru webaka ne mukazi we. Kakati naawo kakkana kakkana. Kwata ekkubo ompe ssente zange ebisigadde tunaabiraba twawulukane. Twawule. Ebyo by'ogenda okuntiisa togenda kuntiisatiisa kikazi kyange nze onnemye bufumbo gw'oddeeyo odigide olw'okubanga nkugambyeko okunsasula ssente zange gwe ze wayingiramu. Obufumbo buno bunneme olw'okuba mukwano gwange nze onnemye obufumbo. Kikafuuwe. Tekijja kusoboka era ogenda ssala amagezi ompe ssente zange ebisigadde tunaabiraba. Ye twawule. Kikafuuwe. Nze Kakooza sizannyirwako nkumanyiiko bingi. Nkumanyiiko ne banno bamakubu yabakwogerera. Golooza tomanyi, naye nga gwe tomanyi. Tubimanyi. Akasatiro basatira.